ekitongole ekyamakomera kyekimu ku bitongole ebisinga okubeera ne ttiimu ez'ebyemizannyo wano mu ggwanga kino nga kiyina ey'omupiira eyitibwa Maroons FC, eya handball, ey'okubaka, ey'ensero, ey'emisinde n'endala. Olwaleero bannabyamizannyo abasoba mu 10 okuva mu ttiimu eziva mu kitongole kino beetabye mu musomo ku ntereka y'ensimbi ennungi guno nga gutegekeddwa ekitongole ekya Fair Play of Pitch. I'm telling you that a good person always has plan B. When you are working on plan A, you go to work on what? Omusomo guno gubadde ku kisaawe ekya Prisons Training Center era ande Mwesigwa eyaliko captain wa timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes akubiriza bannabyamizannyo bonna okutereka ku nsimbi ze bafuna bwe baba baagala okubeera mu bulamu obweyagaza mu bukadde. Njaga kwebaza okuba nti baatu invite nze okujja okwogerako n'abalenzi bano nti waliwo akaseera ako omupiira Yesu wano Maroons ebadde ekuyamba yakuwa platform okusamba omupiira naye bw'omala okusamba kiki ekiddako. You know, nti otekeddwa okuinvestinga obulungi because tojja kubeera wa Maroons forever. Time ejja kutuuka obeere ng'oli independent. Ate Willis Muwanguzi, omukungu wa Fair Play of Pitch agamba, kino kigendereddwamu okuyambako bannabyamizannyo okubeera n'obulamu obulungi nga bakaddiye. Feza yasooka nga bwe yaggwa tulina ttiimu ze twakolako ezaali mu Premier League nga Wakiso Giants, mwalimu URA, mwalimu Bright Star, mwalimu Express. Niye kulu tugambye katandike fezi ya feyo kubiri ni tujitandika ni Maroons. Maroons, duwachi tuwa jam Maroons. Maroons elina ba athletes banji. I have learnt a lot. I have learnt life in sports, then life after sports. I have learnt how to brand myself to be marketable. Beka Resabula, BBS Terefayina, Ageesigika. Wewa, butuwe yongira yono, esigade sawa ambalibu bazo kubanga katari.